program Zula amazima ano kuchana ya fea Zula amazima express nyeweza nyumbani mungu ila masimu nga mpita seka wana angeza siri seka ama mwagara walo haja tumenjo batu walio yeyeyeyeye njambabu lideri nyari utayagala watu kumanya nyari Ari wana tunuli dene atira ikakaje ya somo somwedwa jamba mu na ye endawe wate we madensa akamuko akumumpita seka na ye siri seka okunja ko mujaba wa mtezo ko la yebo zanga ye seka siri seka ku mabana mulekera atere eri nya uma lwedi lina ko seka ah saga la kuni nani ane eri nyiri waje ku roza nange kole ebintu bwe bitu otherwise mbera mu kakanze the unbound guy that guy that your mama ondi about program ya fame ajira ba twali luwero luwero yo ichalafana nga elinyali ichale cho linzibu walila linera liza na yetu alie bange elia yo so nova alie rotu ubiya ko uholune mundu wa kawe wamu nga wetu telo chikola ulijaba nwata na kukubira masimo vichi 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 ndoza ne programu mwabakula wa muta atena no jiku wanga mga mba bantu beto ndanyi ama mtu balikenga mafe ama mtu balikenga mavonevone ama mtu balikenga mavwedalu na inga siche chirunji because mtu uluwa gamba I'm sorry wa mtu uluwa gamba asonywa chechi nito chisingo vulunji ila ugubo mtu bo yeto ndabwe nota asonywa guvo siga denezi nesomi because mtu uluwa gamba sorry Mwino kusonyo gugu, utasonyo wa gugu, siga dena chili, nechili yecho. So, buwe tuto tutambila. So, nuluwa lero, ndiru uwele, tukukuse, makaga na vakoze chili, batu ise, mtu laveche chige na mumasu, luwachi batu ise, ebanga liba dedene nyo, uchatu wa wanavala va, ebizivu vye nafuni la mbe. Naku zino program ze, naku zino zituvu na nye, ebizivu yo. Ebanga li ise, mamaka, avala wa program ye masako, msaji ya ngamba, gutotu ukakampala uwe. Utunula wansola vena, kama achangu mipaka nakati. So, eneno iwe tuwali eruwero, banga ebise, mavega mwala, banga wakala na kunji ila hama za gocha na mkama katundela yanku mamazi tegani kwa so, nuluwa rero, ila tuliruwero, mtiba tuise. So, before that, nga tetawa nawa gina mazo, tuwa gina tulave, chitu chetu gina kwa programu eno waje vude, biche vandeo, katono nyo, kamba juki zeko katono nyo, nuluwa nyuma mbabure lo, so, mbabachi tuli wano uluwa rero. Tuwa programu vay, Zula Amazon, kuchana ya faya Zula Amazon Express, ewa ambye siyo na, mera mtasa kwa na Derek, ya gina kwa kamera, atenga tuku ukuta. Temu nene nye vere, yuwa editor, ani, nenjo gina kwa nababili wazo, nga wewa ina bodyguard. Awasi gade mujabano nye, waspai wafi mujabano nye, mwa kube, so yiso, lati so gina manya gawe, tuina bantu banji, nyo, timi ya bachara, bachara kwebali, abami kwebali, so, tuwela timu nene nyo, otherwise, abakula bantu natuwa kusa ako, show, echa sizo kubaila, ya mani mwa Uganda. Tuwa ku, Zula Mazima, kuchano Zula Mazima Express, kambara vya KBR Odeni, tukumeo. Wana weye kaza, zempuro muka guwa mwebunta mye. Chuchu kukuta mye kwanga nafe tukukata kaya. Mbana yogela wana wangeje bati wali chila chen kwa angaza. Ose, oyagala vitu oyagala wana, yogela cho oyagala. Burisimu njagala burisimu kwa kwa. Kwa kati, kwa oyagala wana ojabafu, no oyagala nyumba mye. Ntua ranju, njagala wana wange furuma kasasiro. Uzele kumbwa zebweba kana zo, zetoru kuza wange, nafuna akantu. Eee. Nafuna. Wase kakuiza kutaka kuikiza kwa amba. Nafuna. I'm not going to be able to do it. Kolega netu muyambe. Okimanyi muwalawo yayingirira ono mu makage. Kimanyi. Okimanyiko. Ntiya muyingirira. Gwe ng'omuzadde wakolawo ki? Sirina. Ate omwana aba afunye. Mwana afunye munne. Busabiziba beere bonna. Musajja gwe yafuna yali simufumbo. Yali mfumbo nga nenti omukyala yali yatambula. Ono yali yatambula. Yali yatambula nga wakukomawo oba yali yatambula nga wakufiirayo. Yali wakudda. Nyabu. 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 Nyabu.
Okay, no problem. Zura Amazima, because I expect what you were telling me to put another on the Musani program and a salon you going and the Musani Fulasoga, Mamma Tumukoi and at least a bit so. Munju eno yenyinyinyine gitwali munga bomulabye ebyalo mubirabye so no lwalero abampise nda babuza lwaki bampise so obutamala budde ha je bale ko ntambudde bayira kamsoke majure ondozo no mchala mumulabye mumujukira mpozi wa amanya gugwani nzenga nina wini wini mwamulaba era mumulabye mfutali mwamuzenga mumulaba program fe omwami mpozi watuga magwamanya gugwani Amanya gang and said Juma Rudigido. Rudigido. No, you muchala, Jennifer. Okay, era weba tiabata o maja mubalaba, e banga den nyonyonyonyonyonyo dala. Omuntu gwa mwala banga tetali owano, ya jajja w'abaana, abaana bo. Jababulira mu maaso because from kunoonyereza kwaffe, tuyina kye twazuula so. Kye twazuula nje kyenja okubabuulira ekiruwo. So omwami yangu bide simu Rudigido yes ensonga lwacho watu isi chichi naba ise kuwe ensonga eno mwami umaru ebintu bintu kide mchala wange yagende ibweru nasindika sente nenkola kobe nakola nenzimba kenyumba njiga denzi jimuziraba Zanda biwamu. Zanda ndigido. Wanjita. Kola mpoko. Yes. Kwa hile miyake na ito? Nine miyaka wana mwita. Onyopo njaga? Ani dasimu. Ita niza kini kwa hizi? Nisinga kwa isaroko buzi. Ito chita miza? Chinsingu ulambwa ni chivagala. Chikuta miza? Ate chinta miza ni ulambwa ni chivagala. Kati njaga lo yogirengo mkatari mutamivu. Yes. Njaga lo yogirengo mkatari ayaritako bibuogu unako. Yes. Mpulida? Mpulida. Otulwake mandwa? Asina ako mandwa. Toina mandwa yotulake chikache wama? Sidina. Olimusani nzo samira? Si samira. Good. Hechitangeza kuwa biwali yogira nuli, obijukira bulungi. Mbijukira nyo. Era nolua leo, obimanyi yogira. Yes. Sibwe chili? Bochili. Sasa nolua. Wabacha abuza bana, wabacha abuza bana. Abana bafile kodara. Babo. Abana bafeko. Wasara wabana. I'm not going to be able to do it. Ni mujja ni mutandiko kwefula na olofu chechitufu kwa watu gambo cha watu njawa nabagamba nti etakalimanya gange nenda nzijukira nayo gira gamba gamba mchala yansi ndikira akasente abona nabana nabansulira nefuna akantu ne kalira abana ne kabalabirira kati atazunga linga minzani ya mbizi nene sirunga myanti nakazimba mu nyumba Mwari wera bide. Naloza ngamu ndinga atebereza mchala wange ngiri jali ebulaya. Mu bazungu. Ngabwe nira kanda bila dalanga alina abazungu. Atenga antia waliye mbwa zibagama mzee bakaku bachala bavudde e Buganda. Oba mu Uganda. Kati ne bagende iyo. Embwa ne zibakola ki? Kati ebibyo nabyo nabijja binsenga ku mutima. Mwami umaru nempilangi mbila yangisi ntufu.
kale nembeera ng'obusungu mbuyina mu mutima naye waliwo ekizibu ekindi ku mutima era ekinnumiriza nga kyetaagisa okugamba mwami Uma. Ge mazima agasembayo bingendo okubuulira. So nze ndi mukuwuliriza sina na kyakwogera kirala. Amazima amatuufu ettaka lino lye tuliko kati olwaleero oba lye ndiko ge mazima ebiwandiiko nali nabikyusa nga nabijja mu mannya g'omukyala wange n'embizza mu mannya gange. Naye nzikiriza nti n'omutima gwange si byange era lya mukyala wange n'ebiwandiiko maama ngenda kukubiwa. Ng'ali Bulaaya aweweetambwa. Aweweetambwa yagenda kunoonya ssente. Chekufu wera bidenti ne bwaza mwe bakako na bazina bayindi naba warabu na bikene bikibyo na bona bona umbyera bidenno ba mwe bakako nzikiriza kubanga ebizibu byenzefu na watali bye bingi eri ambuze opiriro mwenge amazima ga Mungu bampita Juma chekezo ri musilamu uliwa. Agalo tule wansi sagalo tule wansi njagalo deyo waguru o chiregera njagalo deyo waguru obaddo tudde wanote tuli mu katemba kabwe kugambi ompulira sagalo otwalo obudde bwa fibo tuvuza mafuta okujja wanongo linga gabi no tujja kusawo na katemba o chiregera nyabo mwe na kusibuchi obusuwa tuina mami umaru wa mu nyumba eno enyumba ekonagana tetuina mirembe omusajja tatereera agugumuka ekiro oba aliko oba bimba eki wali tomulaba anti wali emabega wali tenafuna buzibu naye oba omukazi yayongeramu mujjango bandi bubi ayagala nve ku musajja we simanyi gwe lwaki olowooza nti no nakuloga tewali mulala kubanga engeri oli bwe namwewanirangako osanga yanziriza livansi yankwagaza ki. Mwari mwaza ngena bale kama tuwa lebi tuyo yu mchano nungu mtio. Nida se. Mwujo kila wenari wano na wagamba antino mba wade banga. Mwve mwvi tuyo mkazi. Ne mungamba mwote kwa sabala kufamu. Mwari mwa kwe soti inga ya tuze kusaba chiso nyo. Tugena mwudi zero. Anika wagamba antino na programu ya bajita mwonsa nyo. Mwari mwujo ndako na bajita mwonsa nyo. Tuze yu mwari. Mwaza mwuna ajiku mwuna wakula ngevi bo evivi. Mzee yuma utusaba kutusonyiwa ndi bubi ye mazima mzee yuma ndi bubi ndi bubi papa mama jo ndi bubi yagala kutegeza mchara sa pita mchara kwa pita mchara wangamba nali chagwa nsabo nsonyiwa oina akantu kwa Nyabu. Nyakukwa nebira nyakukwa mwezo zera biri. Nyabu nkugambye nkugambye lekera okudamu okulwana. Njakukuba, ojakumbya bintu byange. Nkugambye okudamu nebo pa makagato. Njakukuba makosa gosa njakukuba. Ata njakukuba. Oshaka bwentuka kumchala wange. Ya tebukola. Tebukola. Kimuchi 70 tuwedde. Kimuchi nza. Njakukwa da mu nyumba. Baba musobwa gena kwega tanoli ngabibachi. Ngweri bo mbanga ndo kusimba foko emmere simba atenga ne mmere ebula katika mbuze ye chachwa ne sezo kuzana amazima ga katonda mugumu olubuto lwage na mukenda mudeuka kacha olubuto lwaso kabulwava mu ne bitandiko okwononeka nageza ko ne ngula tele zizizili okulongosa nyumba byagaana tewali kigenda mu maaso naye nga bambi nsaba mukyala wange okumwetondera nsonyiwe nambe yali si mukyala eyali bwe twali wano wamugambo banange bayo simanyi oba editora ntesikola ojja kuzzangayo okemabiga bantu wano balabe engeri gye mwavuma mujjukira mwavuma mukyala ono bwemamuva mwami umalo nkubuulira nti akatonda omukyala ojjukira mwamulagira ntino yebaga n'embwa
Omutima gwanu manganga uwendoza nga ali Bulaya. Non so se sono stato. Non ha mai finito di fare un po' di lavoro. Ma non è un po' di lavoro. Ma non è un po' di lavoro. Ma Kati è un po' di lavoro. Ma non è un o kawa ngo yaka wana kusonyi we buzi uchi because mbiyo yonge desina wana kura mwa denechi zibu nechi amazi manjaka la kukamu wami umaru msaje nabu avuru wa makawa numumpale iba biganyi wabula chemba densaba chitufu na muku mpanya baby ayogedi baby ayogedi nene kufurume bintu vya ange kayao kasaja ndega mpare ngo kwa rawa kwa mbala mpare uroza kasaja yevula yoleshe yo uchia masu kakuli nye ntuntunu kati kwa tunu angati Non è che non si può fare niente. Ndoze bulaya ndo mkazi wa mkunyirira kwanyirira mwana wa mwezo yara kwaka mwezi ogani kumwa nedda siri muzanyi wa katemba gworowoze bibi nabyo nabyo yogera tuli basiru tuno tusobola bikiririza mwami umaru oroza buwe fukamiza wano nota ngo fukamira bino bwe biti oroza tuli basiru tuje bikiririza mwami umaru jendi mumbi tata Erambi, sagala kuli mboli msajja mkuru. Era banebe ntuwe na vigula vigani da. Watu gambo kia watu wajawa. Aba na wei saba. Mkwala. Walawala wangu wali mkulaba. Aba na wali mkulaba wakula wanga guwazanya katemba. Banange silimu katemba. Tuka aba. Bizimu choba wakutuse. Kwa kati bubu ya nabia yogenda. Ucheche chizimu cheche leto mtoka. Mzee ima webe ntuwe kone nyumbe no. Mzee ima webe ntuwe kugumuke. Tukugumuka tuwa gaya kupapala. Senta, tu c'hai una. O mukage ngo mukazi woko tosola kwatibwa ko kisa mukazi woko kubanga yagenda nakubekeyo nabona no manye na obulumi kwe yaitamu gwenoda ne mwa wana atsemo semo ebe na byo oli mukomedi wo oli mukomedi bibi komedi ebyo byoka ba muzigo obutajyo yo komedi abantu bokabira obabira bala badda kitufu nenjo gera mazima mukazi wensa ebyo babira bala badda Mwami juma, wachisingo kulumu, obusanti ya sindike milioni zari munana.
emilioni munana nempelera ka abana esente zigwao virus naja mu virus eno mbade sina mmere nguze mmere wanugolaba nendisa abana nemalo kubalisa ne nkuba simuze bulaya sizikone kitingana zo ya nkubira wabaya gadde ango mutima gunuma nefuna akalabirira kekanyiro kano kola batata mbakanyiriro kekanyiro kola batata ono olinga alibulaya wewe tambwa akantu kotoka lya akantu kenyinyi ononye kuwo nilibulaya ngejwa nangamundi bichibisiyo ya akantu kokagamba ono figa yete sanite sanite mbakatyo kumustura kwa agenda bambi bambi yangamba mwino musawa singa sawe rwafite mugenda yena ateka ke kuba watali kubi yale mwa yale mwa katika kugame nze na kuroga era tunzi setu jajoli na atojaje nze na waroga mama wanga ambo chakozi njifiga ngete sana mu bantu mwega ile mwega bakwe basitura kati niba de chi sweet genda ko weka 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 akantu ko wanda ngira kuchanga bo inaga ngumbu musala raso nyuwani yabo tukele mire nimwanji tukele nimwanji tugene twavu ale na ngo trekede we na ne bawo yo ngako lazize kugamba nchukugamba wana okulira abantu abali muno bonna bakali mu kitiibwa ne bali abasigadde bwera wachegera okubanga tuzze group enene bwe kine tujja gye muli tetuli basiru okulika bwe mubanga mulina ku ebibozi byammwe bimunyumyeyo nga mulimu amalwa nga muzannya bi komedi yammwe eno sho yabantu bategeefu ababala abo bantu bategeefu ompulira tetuzze wano kuzanya katemba ompulira nyamu kakati bwe mubanga gwe oyagala okwetondera muno naye ng'ate olaga nti oseka kirabwe temunaba kubonaabona because omuntu abonyebonye tafaanana nga mmwe tata tubonyebonye ate nakugamba ojja kubonaabona okutuusa ku nkomerero yo omuntu abonyebonye tatunula ngoyo ojja kubonaabona otunula wadibanga weeko mikozaddaamaso atunula akinika n'okukinika togo ekisinga okungwa sobusungu yali wano n'avuma munne gwolaboyo Amagara by mistake. Amagara by mistake. Mistake furuma. Infuruma kudi. Yendo funo owe kubera katana we apeteke. Anje wangu amufuna by mistake. Echiba chive wagende bwe wagena no nyasete zoleta zikuyambe. Zizi no zituddemu zezamba zinyamba. Ana makande wo bwa fatogenda gatwala. Okakasa. Pozileta balo. Chitawe yakakuzimbira. Chechi. Ha? Chitawe yagazima nakamba jangune bawo mugaberemu. Obanyoko yateka ke 10. Gambe togenda gatwala echiba chive. Sawa zina alalika nga yetonda atamasa akikinira bwakinga wa mwenye bwasa aboza kunga mbandi masonywe yenge kuno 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 basobola kusonywa nga amasogo ya tunula akikinira bwati ene tetumaze kudde kujja wano tuli badembo kene ne tubalikane kubona bana nezibu ya mwe mutubale mwana gezi na mu ndabana yeye kabi yafuna akantu nze nafuna akantu era gwe kibizi gwe kati okala so sabara ono ono okusubira ate mu mazize nko muzimu gwe mba zile zane bakanga ko kati tota bana muza ono mba de mayi jasula mbadde te tumanyi tata Yemu bade te mwera kati sazi no kiliza tine ne njuye iye iye tata iye iye ye mazima iye Sawalumu bakusonyi womulekere emirembe kati ndozo laba kati bakaza babiro genda bakolo toli uyagana taddayo kati nange sina bwe mukola sabona sonyiwe ani agume tubere fenya ana kusende yabako sonyiwa mbere wana naye nze nzule mu bona nzimbi angandi wa e mujja makaka ogende muzimbi nze nyingira makaka gena abana banze gwe mumwami kima sina chenkwa mama yabo tuvano sina chenkwa etaga tuvano Nina kula da. Sikwenda abachi mtu anatwara makao goitama. Abana baliwa. Njala yogira. Abana twabateke wa mama wa. Na yajuma ebaga kesa kwa Tuagenda yudda na tufuma neegana na abana tebaliyo
Nengo rende fetuwale orende tuwa chizula ndani nabani mwakura chi? Mwaba kweka yu. Mwami umaru, tuwaba kweka yu. Neika tinzikiriza, kusinzida kuchenju useko. Mama wamba nazikiriza. Kama wana wakweka yu bachi nga nakueleza nga sende nga kuchariche tagisa. Basi manangu unomchari njindinari mwagala. Mingamba, katusamuse jaja wabana. Babana mamichimile kutuzi. Tewa watu wa ewa mama wanganzara. Wala wasu wanabatuwale ewa mikaro uwasi uwa wabana. Nova uoli nangatuwale wa mama. Mama ngeali tari uwa. Wabana babu. Wabana ngeati lasho wabala gilira. Nanti nange na ino mtima kwa wabana. Gila nangu njagala mama wangabele. Konga uwe ngeleo njagala ukula kwa wabana. Wala mtima kwa wabana kwa chito wale kawa nungachori yako chevali yako. Nenga mriku senteze mriku ntu ya zangeze mulia. Watu che wafumba anga kwa wana wangetu wa wawa anga nende kanto yonu mchima kwa wana ye wana ye wana kumulewa exo chichawa exo chichawa chilumiri kwa wana kwa gamba wasule yu wafetu ziti walioza deko wadesiza ya kuna hini nesubye ya diyo noza ya kumiaka yechenda kasara kama ya mani kama sababu tusonyuwa siku sonyuwa hini kakacho mkwolese sonyuwa mtu kwolese asale chisonyuwa achari mkakana mkakanya Gutora mkazo ndina cha mkakanya. Bogulire ke bya kaize kuwa jukira basuge na mulavu kuwa livula. Eh, wetuke na mulavu kuwa livula. Nizana lituara. Nego olinesha. Nana lituara kubuziza. Olinesha mukubongo. Mwami umarusina chichamu. Neba mbindi mubi. Nese ke njoga. Mwami nzankoroba. Ko tulake mandwa. Oliko mtu mtamivu totegerekeka. Nakubuziza ko tulake mandwa nedda. Oni na mtani mfubi yoko za saneda. Yenze Juma. Kakari kufanga kwe Juma na ingwe giri choyo gira mwe ringo kwa mtu atula ke mamua. Kati Juma ukawa chinga wafuna akantu. Mama wabana sabo sasa. Mama wabana. Wanga na zisina bana. Kati kakuse. Abana tukabela na maraya. Kati uwe sondachi. Sema. Mukiriza ya bintu vya mchalo na kukumudiza. Mukiriza ila tukiriza na mchima gumu. Kupanga tewe tunabi kumpanya. Tewe tunalaga wa. Tewe tunadembe. Wabula. Amazima matufu bibiye na bagamba katonda jana ngamba katiko kati mwali kuloza mucha ku kumpanya mu bitware nana kye na sinze gutusinze twageza ko nebiganyi nya tukiriza katiko kiriza kuva makaga muno nzikiriza na nzikiriza na nange ndawe endaga eh oyaganze mbangu zikiriza kati kamuze kati juma no so kati kuogena bateka oniwe batsonyi wapa era akasente tujja kupaka satufune masonyi mubere muno nange makaga ange nda unagenda kukira dai wa mama wewe acha sira yo kudiru chini acha kudewa nze kwasi cha kwetanga gwenyabo okiriza bawa giron kudiru chini nange mwagala Chala, ega hili zee, kubo li demuli guwe. Bana hizana nazime kubo. Katika mbuze kubo chili yonu. Mwa mbesibye kwa nyo. Ama zima kwa tuke nga mchalo wanga mbiyo mkwano. Dama nunu mubi. Si mubi mchalo. Dama, tapita mchalo. Wamba sawa, wafo manyo. Wansa sura kubo. Kanaluza. Wansa sura kubo. Kanaluza, wakendo kuingi na maka kumani. Kwa hivyo na nyo nyo gira mazima. Ono ima mwana. Mwana msa kata mchalo. Waliyo manyiti cha chidiria maso, mireme mnyerere. Na kukambo oja kukabu kutusu okufaku. Ela mkabi. Oja kakati tona okabi la dara. Wangamba kakuweka wakuwele wakusitula. Katika situlile dara wakwekele dara. Sinache nechaga nechaga wana bangi. Na bintu biyangu. Oba mgenda uwale waise kubitara. Oba mrona ronda kasaso ni baba sasura. Mwa mmanyi. Sagara mmanyi. Ze chenechaga bana bangi. Na bintu byange bote ogande bana ngana ate kati chi yali achi chawo gensale wa mvumanga twamanya nano ndo mukazi ati gwe bakusitula wa naweze mama bafanika ne bateka baba marayo yewanikira musente zange dabanu warai maraya zekaza na yekaza zekaza ezo nzilide chakaleta yenda kusobola ato ina nacho muyamba naye kati nze muyamba tulide njaga na baba kugundera nandera oba muyamba bato muyamba ah muyamba muyamba gocha kadona banga fibote musana kubera ubawo nange sikamwe kwa chiba cha kuruma nze va mu bintu byange bintu chi waliyo manyitu bwa misoka ko gwe wa ngo no semba yo bwana wati zoba usoka ko Zolo yuko. Mwagendo mufala katona ncha ino mchala na wana. Na hati teyani wategwe kukirwa. E ya ni mkwano kwa nge mfanfe. Ni mkubule ya njama vya ngeme na vya nani oji hata na vya kwa vya mbo mwami yono. Bamna ye mkirwa teyani wategwe. E ya ni love. Teyani wategwe. Nuri yoko nangira nga wesi sobora. Katu kwa sobora okawa chinti maka toina kukuru. Eko ye ni kuzunza.
Echukio mkwana gede kukabye. Kati zibira dara. Zibira dara. Na kare tomu sura wagena buri dara. Atechi. Tompita kama alana. Atechi. Wangambo ino msawa asiwa nengama nina kwa nina kwa nina. Eyo pani shukamuso leo mkwana nge kuwa ligana. Amazima ngamanyi ganzi guamu. Nga mpuyana. Nga zenafu kechilibariba. Nga nomuchara nebo kuata mtufo lingo kuata kusemi. Kwa hiya de. Nga mchiriko. I'm going to go to the house. Ate mutwara bachita muda kumuziko mama jabarandi ready mutwara ngabara wakaziko mutumurule afune byayi ya tufune sene twepanze nambo watagera kutenono ya musiba orale nyini kanaruza obya wera kanondo otamubiroto eh mama mchala tofita mchala mama waba we nkuita ne juma sichari ko na mami juma kwa wantama Toina mazima, toina kugumikiriza, toina mazima. Tuwaga ndoge, nage ndoge ndepweru. Netukaka na wu netutesega na ugamba. Gendo wafune senti. Wenapa na ugamba ze mama newe mpa makagato. Da wawechafa. Da wawechafa anana. Katisa waga katu weka vio mzigo. Wechiroga kama wabana. Mazima ama tufu. Mwazima hii kwezirize vintu ya kuate kubo furume. Mwazima nzikirizo bdipu wa mshaliwa. Mpere, ito biyange, nabana bange, tuwa ukane Tujika tuge na genda tulaba wana jivali Kubanze, tuompa sarwa kwa mmoru watu nchindi mchara wo Shecha kwa nchindi mchara wo Ela wawade mtu foko kwa nchisiri mchara Batisa, batisa yeko nyumbe ino Ne nyumba ino za cheche Sende zo mchara ina lezino Amazima gaka tunda na genda nenji ya neko zeseche hapa Nganjaga la chiza manya gangira nenji teka manya Nega kati Sete na raziruwa. Sete te wachari. Zoza guwao. Kati eza sema na gula kwa ulibu tayo zinganjaga la kurongosa. Ne bigani ulichewe kwa atacho ninachihita mbu isi ngembu ya gachefuwa. Dama, dama wazira ni mchagwa wangambanga. Njio na njilongo seza. Chari zinsibye buri wamu. Kanka sama zirima. Zirima zibiri ugao. Chari zizima. Njima la zizima. Mchalo chagaya kila wakusi nikasete. Ne nyumba tojitele za tegwa. Chitufu tuwade tuli yako, tuwade tuli yako. Angamba lulinti yesende zange zare takawuka hakona virusi. Katisewa zare takawuka mhika tubara nsariwa. Mate wali ya dechi kumi, kwe gaide mchara. Kato ya gara nse mba kuwasa, mfuko mami ufuko mchara. Chiri nzikiriza. Mti mkuwase. Iye, abana we bali, tugenda bakulaga. Abana ulufa wanera tugenda gena tulaba abana. Iye mzee. Mbozu zenatuka umze, jeja wana na gana. Na, we bali jaya mzee. Nani na hape gana? Ya we gana, nenga fitu wa yetu mugambi tuwayo bana. Neka tukusinzi robu ziwe tuliko. Mazima gaka tunantia Allah. Nebo mkwata kwa. Mekera osawa zazo loza mwotia Allah. Ya mfunye mwami umaru. Kupia mfunye mchala insaba nsoni. Soka sawa zino. Owoza ntino otia Allah. Ulache Allah tawamutia kongo mbe mali ya rantu. Mgoja za mani mali ya mchala ulache Allah tawamutia. Wanana nchesenteza ngezava mumbwa. What? Chiwa chichichia chasinga daro kunu ma Chere na njiga Waluwayo nyo Embriyanga lafwe kumisinga Nere unoruwayo Nentegrize bintu binji Abazungu baina seto kutusinga Baina lafu Mbuwa zeba kakuba ninga mkazi wangedala Nego redo wajua chimanyo mchala chagenzo kola Mchala chagenda kubona wane la we Atuona wane dene nyumba mkili ye Ati njogera mazima Luwacha mazima mungu ogela kumkome liru Ntuse bane nye gizi duwa Luwacha mazima mungu ogela kumkome liru Ntu wetu maente tatambule kubino yunari Gwanyi ya ganje mbu atambude Gwanyi ya ganje liwa soka Gwanyi ya ganje liwa soka Asobale dokule etambu Alami inga mungu inzeko
Kumana na mwetu mbalaga tambula tambula niwe msovuli doku situka Mujie Mwana na demu sente mwetu Sente za atatambula mwetu Mwana tambula watono Amazima matufu wa agenda mgenzi kumusawu Musawu na hatu gamba tiwali mzivu Mama njini mwaba alete daga na katevi yara sila chitetea kama Mwaba mwalete mwaba mwaba ozano mugenda kuja Mo Nina chaka shwari ba fumbo. Tina abana. Wagamba abana babate bazaliba marayi. Nkomye wo joli. Nkorentia. Zala ndu nkorentia. Nyabo kuwe. Bwe nyabo nze atumaliza to batuba mtu agara kutugenda kwa babana. Yes sir. Mukiriza? Yes sir. Tuge ngenda bavuga mu moto kabulungi nyo tugenda kole ki? Laba abana. Oto kiriza mugenda kwa tabana ba mbono mba mu. Ngenda ba muwa. Nyabo kati kwa mu njiyo no ngenda kudda. Omusajja wantu alawo nzita. Sebo, owulide, oyo limu etegefu mutu alawa. Engeri gye sinaba kweteeka teeka. Era tojja kweteeka teeka, emyaka gikuyiseeko. Over 45 years mbu wetegeko wetegeka ki. Katika musabo nkya kubuuza. Ono mukyalo gena muteeka wa. Mbadde njagala ajira abeere wa mama. Nga bwe nteeka teeka wo. Ewa mama ki, neza aloba mama akuzaala. Mwe tunude kante akantu kwa baraba Mwukwano kwa buyanya Akantu kwa akantu kwa akantu kwa uliroka kuyinzi Tulibubi Tulibubi zemba zara Sebu Zemba zara Chibuzo changete muna wa chidamu Katatuwa chibu mnesiba kwa muna wa chidamu ni banyoko Temunesiba ako Chibuzo changete muna wa chidamu Zee Uli mwagina muteka wa Mwagina muteke wa mama Wa mama Mwadewa Mama nzala Kaka nyawo kirizo ojiro bwe wa nazala usiwe chini. Kiriza. Ndemu bulamu obutuukirivu. Wadewa. Nage nja kujampula benga ko. Ngovawa. Ngava omchala mukuru gwe tokimanyi. Nage nja kala wangi. Ndozo ulide. Mami umbalo ngenda bamuteka teka nenga ajira bire wa mukadde. Mala banga chi. Omwezi gumu. Yana. Mwamwezi gumu. Walemu okuzimba makago gokuvarwa koza paka nyaka na mwitano nze kutade musente kati omwezi gumuti ogenda kuzimbira simanyi mujange wana rero nti ogenda muzimbira maka simanyi agala kunzita ero tunde wano gobogenda ozimbire sobola mugenda mwenna abana be simanyi yeno nyagenda buze bawo kubanga we yali abale kati yabakwasa mikono jange era we yali asaba bawo kugende ebweru balagana nachi Bote wachimanya konga gwe mukwano gwe omuntu gwe yakeraga kumachana abulira bya magono okwata ebyama bya mukwano gwo no bigambo musajja because mwagana na gwo uliro otya mulingo mtu ayogedde ebyama bya manyi yeye Obwe sinaje nkuza Boga mzula bazi bana ni mwete kete tugende tulabe ndoza tugenda so kitugende tumulaga Boga mzula mazima watu twatuli program ya fazula mazima tuva tuge tuino gena tulaba abana Bono mchala tuwa mkwasi. Sibu wakili? Elisi gade mwja kwe sotinga uchi familia ya mwe. Obono abasonyi uwa ubasi gara makarazi chenja gara chisoka. Chemba den singo kwa gara. Mpapula za muziteke. Butu veri. Tuko mawano. Sibu. Mkwate mpapula zo mchala uye muzimuwe. Sibu. Enjuu ye mjimuwe. Sibu. Bulichimucho nana haba anabe mmulekewa na mwujui. Sibu. Abasi gade mwonyi jimulaga. Nyabo bobona asonywa bawo echo sezate chimfu atako. Achikwa soka mpa abana abana. Bo bobona musonywa sete chimfu atako. Program zura mazima katugende wajejalo erije twali ne batungo bayo. Jeje na tugamba ye taina chamanyi abana tabamanyi. Katugende tulabe ibana batugambi abana. Sete mtugambi abana jebali. Ngali wajeje wabwe. Jaje wabwo ko. Jeje o bali wanazi wa mama wa. Bona yogera bitonde byese kubye mpi. Ah, tugende, unoba mchiga na heba nae, uyagala nyoku, msajida wakano msajia wana wamuvako na heno kuenda, uyagala nyoku wana. Nema mama uwe chinduchiri uma. Siga enye na heze wembanga kwa kwa kusonga zo, saiga lutani kwa kule hivyo. Bobanga ondese nze kukwale kusonga zo, sila babatu. Program zula mazima, wetu chewetuli, katugende tula babana. Thank you.
program izula amazima wano wetutuse we wanazala omwami je tugwe tubadde na yesimanyi mami juma we mwala jibale tabana jukira mwe abatu labaluli mwatwala babana twajjawo ko wano eddako ne batugamba bana tebaliwo ne nolwalero batugambye bana je naifo kutuko kujja ntwali tumaze okola investigation zafe nga batugambye abana we bali ne baba tukweka nolwalero ndoza bali mugezaako kubuuza wali mwala agezaako kubuuza mama we wajali then batubulire then tova ku program yafe zula amazima kutugenda nawe abagamba this is the only reality show that we all have to watch betube tulaba byaddala byaliyo era byebibeerayo so mani aliwo mumujebaleko mumujebaleko mumuli mukulya bunyi buji muli mukulya buji bwabakwitani ani sabiki osoma Gomuza mama wa majani. Mama aliwa. Lati mukweka, kati wajate mukweka, fata tuli basirika. Nani wana mene tuli basirika. Yenda mama aliwa. Alamu nyumba. Mani. Kwa namu nyumba. Mani ya wagambi, baba gani ya nyo kwa tu, cha mwogera. Ani na nyi mpafu. Ani ya wagambi, aliye mpafu. Mama. Badai yang bufumbo. Anak. Aduh, apa kerjanya betul je nak awak agak lukula aku. Ye, baru buat. Baru. Dembalave. Dembalave. Kamu sebab. Sebab ni mama. Sangka bayi ni agak lukuza. Enggak sih dia mani. Kau sebenarnya tuan sejuk kita bulungji. Sujukira. Onzujukira. Okaka sonzujukira. Sujukira. Nali wanono ngambo otya. Wali ogera ku byaba. Abana bonu byazala kirundi gwa munogera ngendagala. Zina munogera. Era gwo mwe nyinyi gwa mulagira. Echegeza abana bonu bamanyi. Mba nani? Muwara abana bonu yabatekawo. Bana nga tege abana sibimanyi. Mama, tayi na bana bonu bochomanyi ko chali bana bonu. Simanyi. Byabana boyo simanyi. Mama, okakasa nebwende tawono police toyi manyi cha bana bonu. Bana simanyi bana boyo je balinze, sibamanyi. Kaya bana bomba manyi, simanyi we bali kati. Tomanyi je bali. Mama, mwala otaleta nga kwano bana. Otaleta nga kubana wano. Oliyo mumanyi oli ayimiridde eri? Mumanyi. Lwaki akuyimiridde wala? Gamba muko. Gotomo manyo gamba muko, gotomo manyo chino muko. Muko. Niwa adeta najako wano. Ya songalacho gamba muko, mbo gamba muko. Abadeta nachala bulungi. Adeta najako wano wange. Bia bia kako kako bia diniza katikuwa weo, bato mubalanga muko. Bela si mubala. Bato mubala. Kakati mami atono. Oyo. Mumanyi. Ya gendo kola. Nale kaba. Mumanyi bulungi. Yalinga ku nyumba zake. Naye mutwalanga muwala wange. Naye mutwalanga mula muwala wo. Okay. Naye muwala wange. Omuma ekitegezo mumanyi bulungi. Mumanyi bulungi. Atoli. Iyo yo mwana wange. Wawa ni waka. Mwana we lamba laba mufanagara. Mufana wa muwala wo yakufanana na kumalayo. Era afanana. Kakati mama. Twali wano ne twogera ku nsonga z'abaana. Wano tugamba mbu tolina mwana gw'omanyi biki. Lwaki weegaana abaana nga ate abaana bali wano? Nyabo, ono ye mami wo? Bw'owa abaana? Twabaleeta wano. Mama, otunuulira omuwala ono. Mama gw'omuzadde omukwate bwekisa.
Omuwala taletanga baana. Taletanga baana. Mwakwegade wa mwanyi abana bange jebali ngamba mama. Naye baba wa mubuziza ko naba. Mwakimanya abana bange muwala oyaba inako ya yindi okumbo bwange mama abana tabagala mama baba manya abana. Mama nkwegayiridde. Mama nkwegayiridde. Awe kya abana teyabaleta. Mama nkwegayiridde. Nkwegayiridde ntasa mama oli muzadde wasala ko. Ebisabi akuma ko mama naye nkwegayiridde ntasa nadiga abana bange tebali nawe. Ana nalimu nasoka begala. Nalimu kubegala. Nanda haba. Iyabampa. Ngasi yabambu ziza. Mami nze tontia. Nze siri wa polisi. Era ne kamera yo bobanga jyotidde ndaba ngo oyagala kwabika otidde nze siri bwana te oli just ebintu byetu kugundi sagala otye. Okitegeera sigenda kukwata era sigenda kukwata tino wabba abaana era ne muwala osawa zino simukwate ndaba otidde wano oyagala kudduka okitegeera wadde wannimba naye totya omutegedde mama kakati njagala kubuuza ensonga emu lwaki wannimba abaana nali sina bawaayo nga simaze kwogera na mwana wange oyo mama abaana bange ndazira abaana bange mama okwegasiza naye simakimanyi ku baana sirina mama okakasa tolina kyomanyi sirina kyemanyi sirina wadde sirina kyemanyi ku baana ebyabaana byo simanyidde ddala mama singa kizuuka nti abaana bali wano olowooza nakoze ntya okunoonyereza nentegeera wano ewuwo because ne muwalawo yali yankweka nga tayagala manyiwo gw'olowooza nakoze ntya okunoonyereza nentegeera wano singa kizuuka ng'abaana bali wano abaana tebali wange eri sirina kugamba nti weebali nanyini baana abo nanyini baana abo mumanyi nanyini baana mumanyi omuwala mumanyi aliwo kufefena oyo kakati bukyanga jja wali obuzizaako bano tino mama w'abaana ono aliwo omuwala mbadde sinnamulaba ono obadde tomulabangako muwalawo abadde tajjangako wano bukyakomawo ono mbadde sinnalaba muwala mpulira buwulizi ntino waali kyono yadda mama okimanyi ntino okweka abaana abatali babugwa musango sigamba mbu ngenda kukusiba naye okimanyi tino okweka omwana batali babakumansanga munnange omulembe guno ebintu byayonooneka oli okujja okusaba abaana okumala gabatwala batyo nalina okubakweka ensi yayonooneka ono ngaakuleetera abaana wano yakuleetera agamba ki yaŋŋamba abaana babeere wano abaana baffe babeere wano abaana bamugjawe gwe n'okiraba gwe ng'omukyala n'okiraba nga kiri fayini muntu abaana abatali babo bakola nga bwe ndi muzadde olaana wali wonna waliwo baana ndi mukazi muzadde nalina okukkiriza okuleera abaana ye abaana betwogerako baliwo abaana bali wali baito yalo njangu jangu omulala aliwo ne muno ajje yona gyebaleko mami mumanyi bagendekeri mami awalao omukama taabana yali yanzibira abaana Tata yabagamba atya? Mbu mama yagenda n'abalekawo. Mami mukati mami mumutegedde mumwagala kale mutunuulire ko mugambe mami nkwagala mbu yagenda eyo ani yabagulira engatto bambi kakati ono mami abadde ono mami ono oli yali ababonyaabonya bambi abaana batya okwogera ate taata oli yali abakuba taata nga abakuba wadde akubaana bange sebo n'okuba taata ngaabakuba n'okuba wafuna enamba empya wallahi juma siri kusonyiwa
Juma siri kusonywa siri kusonywa ja kufanga kukori mu demusa ja kare mugende rimana ndabwa na bange no bonya bonya okay bonso adaba na bange mbafunya katike mfunya bana sina chewa kwaza mukolo juma bwo gwa munyange manyo uri wala kayagala kogera bingi ndoze ano sobo kugera abana bo bange muchara ndo rafija mule kazira araba kubana ati mimi sina na shoko kingi oli wa dembo kwanza bana ari wa dembe Luwa dembo no mwala bansali lao no mwana Ya kusali lao kuwa ya vana Mze ya vamu kwasa Basanzi walumidua mfunzo wa basanzi basini Katibamuwe Kukwe wa nituwe basi zaga tupe veta vana vo Katibu wa zaga koo Wewe reremu Anja kuzara seleksiye kukirelo Juma tonsembe kwa inavunanza varana Tonsembe ila sembeleri Abana wakuma yonante Abana nabonya abonya Tobibi tachua kabara kanti katibana Nye uchezi agalo kuhuza na kuma bibiza Kisoka nenda kwa wazo ukula bidavana mami By the way Umulani wazula mazima chesa agalo kujia kumami ono Kukubanga alavi bidavana Echo nenda kwa waza Because abana sote bala vikabubi ndoza however much okulabira omwana si changu so mami nina soka nkwebaza okulabirira abaana tuli fine kwacho ekirala mwana ogwo akuleeteranga abantu osooka nga ne weebuuza sikunenya kulabira abaana era nkwebaza nyo because sounds ewana abaana bangi nnyo era nkwebaza okuba nga olina mutima ogulabirira abaana okutuuka ku ekyo abazzukulu mukama katonda balikuwa naye kakati kyenjagala okubuuza muwala oyo okubanga yayingira obufumbo bwa munne okirabako ki bagenda nebagayalira babba baabwe ne batambula wamala omazeeyo emyaka era mama n'omwana mufanagana oyogere ki emyaka gy'omazeeyo olwo wali omulekedde ki bamuwasiza mu nju ya kitaawe bawo wali omulekedde ki nze mwana wange muleke wandibadde omusimba nako musime koki omusime ane kati awo basime Okumbera kusima. Okunzira musaja nabana nebiyo. Yakubera wa mama go batendeka. Mama rabana. Yakubererawo. Yambererawo. Ndosana wabba mchufu. Mami. Ndali babba sanganga bafa wandi yogedde. Wandi simye busime. Nga sima chi. Kali to balabanga balamu. Gwatazala no jeri abana no baleto bakanyuge no mchalo. Gwebera kwecho. Mami njanja kale okubuza. Gwokirabanga kiri fine kiri tewali buzibu okubanga yayagala bba wa munne. Tewali buzibu bwe balekawo ogenda n'omalayo ebbanga eryo lyonna lyonna n'olyokolekawo omusajja sya tewali buzibu kati mami ono akomyewo ennyumba yiye omuwala we agenda kubeerawo mwana akikkirize babeere bonna mwafumba ne mujjawo banange tuli banda muli bana tuli bana ate ne watata wange nalaba nga baalinga bana So kati gwe tokina mu buzibu. No kati muko oli. Gogoi tamukodo mi woli. Okubanga aleta bulesi muwala otanna bana kujja kwanjula. Goli oli okiriko tokina mu buzibu. Kale bansubiza nti bajja kujja. Yakusubiza. Kakati emali yo nagi yali akugga jamali bino zabage nagi mutwala ko lozage na kujisinzira okujja. Anaki. Bali leta yoke balese. Nze ne bajja nti mulabye. Nti omuko mulabyeko. Sina buzibu bafumbe babere babiri gokiriza mwala bafumbe noli yenzile ku rujja nkole ki nakole ki mwana fumba natazara kati oloza denyo oli agala zali oloza zala oraka ku nti ali mudogo oli mukuru ani pozi sekerede ani gwani wini chengendo kusoko kusaba kubanga weba zo mchalono okukumira abana che yandi koze okulira sagalo yogere bintu mchi Bwabaana wakabalaba wabaleka bato ompulira ebbanga lyonna byomaze ebweru ono omukyala yabadde abakuuma oba obasanze mu mbeera ki oba mu mbeera ki ekisooka kubeebaza nti babadde ki ekisooka kyolina okwebaza baana babadde balamu omukyala ono sagala omulengezi because abo abaana singa tebabadde mu tewandi basanze nga balamu okuuma abaana si kirungi nze nazze naawe mmanyi abantu be bayitamu okuuma abaana ono omukyala sooka omusimu Ne yanza mama ne yanza okolera kubana abantu. Sagalo yogerengo okimika. Sagalo yogerengo okimika. Mama ne yanza ne yanza. Yangu wano. Sagalo yogerengo okimika. Yangu wano. Bonyabo.
Mam. Abazukulu bo bonna bonna bali wano bakawa. Sagala kunganya wano bantu. Njagala esonga zino ziggwere mu mirembe. Sagala bantu balowooze nti waliwo abaana. Ompulira. Ekisigadde oba muwalawo asigala mu bintu byawoli oba abaavaamu bisigadde gye muli. Naye nze kye njagadde. Oyo mujja mupakingira engoye z'abaana. Nge mupakingira bintu bye byamanyi. Gwe nnyabo. Kye njagala sagala ojja wano abaana mu bubi. Sagala ojja wano abaana ng'obajja ng'omujja ku mukyalo ono zino yali abba abaana abo yali teyababba. Ompulira. Abaana abo tomanyi kyayiseemu kubabonya. Obadde abagulira eddagala. Abalabirira abanaaza abambaza so sagala omujjeko abaana ng'olinga amujjako nti no abadde mubbi okulabirira omwana n'afaanana bw'atyo si kyangu so njagala omujjeko abaana abo nga totunuulidde nti noli simanyi maama wamujjawo ng'otunuulidde ng'omuntu jjajja abadde akuyamba eyakuyamba sagala okenekenyabo manyi ago amaaso g'otunuuliza omuntu eyakuyamba ku mizigo n'akulabirira abaana Yes, sir. Ero ino funa ichi kwa chumu sima. Nga chile eto. Zula, Juma, kwa sina chile kwa itaza. Sagara kuda mku uli nanti nukula. Mweke mfunye mama, mwili basa nyufu. Mweja kubela ne mama. Ono ya ningata ya gila, ya nyeri nyari. Ya gula nyeri nyari. Okay. Olivulu unji? Oli musanyufu? Ayagala, omuto gukuluma ebiguna bikuluma? Oli bulungi? Okay, sanyuka. N'abaana tebakumanyi? Anti bali. Ono mumanyi? Ye maama. Ono nga tamumanyi? Ono mumono mumanyi? Ye maama. Okay, ono ye taata. Taata ye mumwagala? Temumwagala? N'abaana tebakwagala. Mwagala agenda abaviire? Taata abaviire? Okay, tata yeba uzira familia ya bana tebakwagala. Nisiga the program. Zula amazima, bwetu tebutambudde mbadde umaruka kanze the unbogable guy, the guy that your mama wondi about. Ebisigadde bifa ku familia eno, boba jabie so tingira, ogwangi gwedi. Manyaho, abana bo nesanyo lyo, tojja wano bana nga tosose kwe bazo omu mchana. Nekugadde. Oba okola ki tojja wano bana nga tosose kwe bazo omu mchana uli. Okay, but tewe tugenda okubanga tutambula jukira nti no waliwo channel yaffe gye bayita online media osobola ogenda ko nolaba ebintu by'obufuzi nolaba bikibiki then waliwo ne Uganda byogere naye osobola ogenda ko nolaba ebintu bingi bera ne mutasokola deck yabera jo kamera tutambudde eno nenda so esanyu ly'abaana katusirira tubalekerawo nga baba parking ebyabwe nga bakola ebyabwe then tulabe kye kiddako umaruka kanda program zula mazima until next time respect bye bye